Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka weppo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu nga abaana ba Maama Natimba mu kweyubula kwaffe okw'ensi ey'omunda okusobola okubeera nga tuteekawo enkyukakyuka eya ddala mu nsi ey'ewabweru. Nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo we kutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, nkusaba obisuule muguluka oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agatudde munda mu ggwe. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Ebbaluwa eno eva wa jjajjaffe Maama Nakitinda mu Lunyanyimbe amanyikiddwa nga Archangel Amethyst. Archangel Amethyst Nakitinda egenda bw'eti: mbalabusizaako abaagalwa mu kwagala, yenze jjajjammwe Nakitinda. Nzija wamu n'ekitangaala n'amayengo ag'obwerufu, amayengo agali mu ntangaali era ageeyongera okubeera nga gazimba n'okukula. Nzija nammwe, nzija n'entangaali n'amayengo g'abajjajjammwe mu bw'amayembe amazadde era amalungi okusobola okubeera nga gakka mu bumu okulongoosa n'okuteekawo amayengo era amaanyi amalungi mu kuzaalibwa kwo munda mu ggwe. Omwagalwa, kkiriza oseke era oyingize amaanyi gano nga yenze agezaako, nga yenze endabirwamu ey'amaanyi ago eri ggwe akaseera ok'olwaleero. Beera mu bwerufu, beera mu mbeera ekula, osobola okubeera nga wennyikira mu nteekateeka y'amakyusibwa go agali mu nsi ye ey'omunda mu kaseera kano. Kiba kikuwa ebbanga n'obudde okubeera nga weefumiitiriza munda mu ggwe. Mu ngeri eno n'otonda ebyo ebikwatagana n'amayengo era n'omugga ogw'ekitangaala ekyo ekijja mu kikula kyo. Mu ngeri eno n'oteekako amagezi munda y'obutaffaali bw'ensi yo mu kyombo ky'olimu. Omwagalwa, bingi ebyetaagisa okubeera nga bikolebwako. Obwerufu, obw'ennanga, n'okusobola okubeera ng'okula munda mu ggwe, byonna biwanirira obumu bwo n'amagezi go mu kaseera ak'okweyubula kw'ensi yo ey'omunda. Nze jjajjaawo Nakitinda nyaayaana okujja eri ggwe okugabana naawe ebyo byonna ebigenda mu maaso wakati wa maama wammwe Natimba Munyanje bamanyikiddwa nga Mother Earth n'ensi ey'omunda. Omwagalwa, nteekateeka nnungi nnyo. Maama Natimba oyo omuluŋŋamya wa Maama Natimba ng'ali bumu era ng'akolaganira wamu n'amaanyi amatukuvu ag'amaama omutukuvu. Amayengo amasukkulumu ag'amaama omutukuvu n'amaanyi ge gali bumu era nga gayingira mu kitangaala era geegasse bumu n'ekitangaala ekimulisizza oba ekikka ku sseŋŋendo Maama Nattimba mu kaseera kano. Maama Nattimba ng'omwoyo, omwoyo ogwo ogufunye okuddizibwa obuggya era ne gubeera nga guteekebwa ku mutendera ogw'ekitangaala, ogw'ebifundika bw'ekitangaala ogugiyamba okubeera nga ogugiyamba okubeera nga guteekamu amaanyi gaagwo ag'obwa maama omutukuvu mu bwakatonda bwagwo nga Maama Nattimba. Omwagalwa, eno nteekateeka eri Maama Nattimba. Maama Nattimba kikula eky'obutonzi ekiyambibwa maama, amaanyi ga maama omutukuvu mu nsi ey'omunda. Amayengo gano ag'obwannaalongo ag'omutendera ogwa waggulu, Maama Nattimba agenda kuganyulwa nsusso okuva eri okuteekebwako n'obumu buno era okuyimusibwa kw'amaanyi aga Maama Nattimba n'okubeera obumu n'amaanyi aga Maama Omutukuvu gagenda kubeera nga gasaasaanira Sseŋŋendo Nattimba n'eri ebitonde byonna ebimutuddemu. Omwagalwa, osobola okubeera n'okuyaayaana, okubeera obumu era n'okuweebwa omukisa n'okussa ekitiibwa eri Maama Nattimba oba eri amaanyi ga obwannaalongo bwo agakutuddemu. Kino tekisa tino kino tekitunuulira nti oba oli musajja oba oli mukazi mu nnyama, naye kibeera kiteekako n'okufuna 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 okutegeera n'okumanya n'okwaniriza amaanyi ago mu nsi yo. Abaagalwa, waliwo amakyusa ag'omutendera ogwa waggulu era nga kano kano kaseera kano kaseera kano kaseera akajjuddemu emikisa egigenda mu maaso mu kadde kano mu nteekateeka n'obumu obw'amaanyi ga Maama Nattimba ne Maama Omutukuvu. Nga Maama Omutukuvu atudde munda w'amaanyi ga Maama Nattimba, kino kiteekawo ejjalulizo, incubator. Kino kiteekawo ejjalulizo. Eno ebeera enkuŋŋaaniro y'amaanyi aga Maama Nattimba n'aga Maama Omutukuvu oba ag'obwannaalongo. Omwagalwa, oyina omukisa na buli kitonde kyonna ekitudde ku Maama Nattimba okuyingira mu jjalulizo lino ng'okozesa ekitangaala kino ekitudde mu jjalulizo. Osobola okusimba ensigo ku ebyo byonna by'oyaayaanira okubeera ng'otonda, ebyo ebyamuyiika ebyennaggwano, era n'obeera ng'osobola okutuukiriza ebirooto byo, ebiruubirirwa n'ebyo byonna by'oyagala okubeera ng'okola mu lugendo lw'obwakatonda bwo. Ekibuuzo: Biki ebyo ku bimu by'oyaayaanira okubeera ng'otonda mu nsi yo mu buliwo eri ggwe kennyini? Biki ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda osobole okubeera ng'obiyitamu mu nsi yo? Eno y'enkola n'obumu obwa Maama Nattimba n'amaanyi aga Maama Omutukuvu mu bw'amaanyi ag'Obwannaalongo, ago agasobosezza ejjalulirizo lino okubeera nga litondebwawo era ne libeera nga ddamu era nga kati liteereddwako. Omwagalwa, w'obeera ng'osobola okweteeka mu kifo ekyo era ng'olina ekiruubirirwa kyo, osobola okugenda eri ejjalulizo eryo. Mu ngeri eno n'osimba ensigo. Osobola okubeera obumu n'ekirooto kyo n'ebiruubirirwa byo era n'ebyo byonna by'oyagala kubeera nga bikuyimusa mu nsi yo. Mu ngeri eno ne bitandika okubeera nga bimera. Kino kiriŋŋanga okuyingira obusatu obwo, Trinity, okuyingira obusatu obwo obukolebwa ekirooto kino wakati owa Maama Nattimba ne amayengo g'Obwannaalongo naawe omwana. W'oyingira mu jjalulizo lino n'osimba ensigo eyo, obeera otonze ekirooto, obeera otonze okuyaayaana. Era mu ngeri eno mba nkwaniriza okubeera nga oleka ebikadde, okubeera nga oleka ebyo ebikukwatidde emabega, nga otunuulira engeri ebintu ebibongebwamu, era n'obeera nga owaniridde obuwaniridde bw'entoogo entegeera eyo n'ekirooto ekyo. Mu ngeri eno oba okuyaayaana okwo, mu ngeri eno obeera okitonze, era era ne weebuuza nti enteekateeka eno egenda kubeera ng'ekula. Omwagalwa, guno mukisa gwa muggundu okubeera ng'otondera wamu n'obutonzi. Omwagalwa, tukusaba obeere bumu n'omutendera ogw'okweyubulako n'okwa Maama Nattimba nga ye, ng'okozesa okusirika oba mukaddeko ak'eddembe. Osobola okunkoowoola nze jjajjaawo Nakitinda okubeera omuluŋŋamyawo. Nja kwebungulula n'ekitangaala kyange, nja kwebungulula n'ekitangaala ekya Kakobe ow'amazzi. Mu ngeri eno nnongoose amaanyi go era nkuteeketeeke mu mbeera eno. W'omala, saba obeere bumu era otambuzibwe okutuuka mu jjalulizo erya Maama Nattimba. Maama Nattimba ali yeegasse bumu era nga yeegasse bumu era nga ali kimu n'ekitangaala eky'amaanyi g'Obwannaalongo. Mu ngeri eno kigenda kitondawo enteekateeka ey'Obwannaalongo ey'okuzaalibwa kw'omwana gy'osobola okubeera ng'oyingiramu, era nga libeera bbanga ettukuvu ery'okussa amaanyi ago aga Maama Nattimba n'okubeera ng'olaba amaanyi gano nga gakula n'okubeera obumu n'amaanyi g'Obwannaalongo mu butonzi. Omwagalwa, tukwaniriza mu bbanga eryo, era obeere ng'owulira ng'oli bumu n'amaanyi ago nga gakwetoolodde. Omwagalwa, tukwaniriza obeere nga owaniridde obwerufu obw'ekiruubirirwa kyo ku lw'ebyo byonna by'oyaayaanira okubeera ng'obiteeka mu nsi yo ey'olwaleero oba ey'obuliwo. Osobola okubiteeka mu birowoozo byo, osobola okubirowoozaako, osobola okubyogerako, osobola okubiwuliriza. Twala obudde bwonna bwe weetaaga onyumirwe enteekateeka eno. Nyumirwa amaanyi ago agakuyingira, era onyumirwe era obeere bumu ne maama Nattimba ne maama omutukuvu. Enkola eno oba enteekateeka eno weebeera ewedde, osobola okusaba maama Nattimba, maama omutukuvu, oba nze jjajjaawo Nakitinda okubeera nga nkukomyawo, obeere nga ossa ebyo by'obeera otonze, ebyo by'obeera oteeberezza mu kutonda kwo, obireke bigende. Mu ngeri eno obeere nga obonga mu ntonda yo, era ofune entegeera n'okumanya nti buli kintu kyonna ky'otonze kikula era ng'oledde, era nga kimaze okubeera nga kitondebwa. Omwagalwa, w'obeera ng'omaze osabe nze jjajjaawo Nakitinda nkuzzeeyo mu nnyama yo ey'omubiri gy'olimu mu nsi yo, mu nsi yo ey'ebikwatibwako. Omwagalwa, kano kaseera katukuvu nnyo eri obutonzi, era nga kati kadde okubeera ng'otonda wamu n'obwannaalongo n'obwamaama Nattimba. Tubeebaza nnyo era tubaagala nnyo. Yenze jjajjaawo Nakitinda. Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.